Abakwate kuliko Ntale Patrick, Chuwanuka Yasin, Kafuma Tony n'omulala tategere kiserinya nga bonna bava mu bitundu by'e Masaka. Kigambibwa okuba nti abaana bano baagezezzaako okuguza kampuni ya Zinunula Coffee Factory mu kibangirizi ky'amakolero kilo 393 ez'emmwanyi, kyokka gye baziteesa okuzitunda ne basooka okubabuuza ebibuuzo eby'enjawulo nga tebasobola kubyanukula gamba ng'ebbeeyi, ekifo gye bajja emmwanyi ezo n'ebirala, nga mpaawo kibuuzo kye bayinza kwanukula. Tufunye bwe tuteebereza okuba nti bwe bajja okutuusa ku mmwanyi enzibe babasindise bajje bakyekenge. Tubabuuzizza bye tubabuuzizza nga tebikwatagana, and good enough ne bamenshoninga erinnya lya suspect. Bwe tukakasa nti yatwala ki mmwanyi. Bansanze ne bangamba nti eky' omusajja ajje wano waatunda emmwanyi ne muleeta ekituukawo nga bwe ntakira yanti wange omukisa waagenda okukola bizinensi. I know nothing concerning about Bino byonna nga tebinnabaawo, ab'ekibiina ekigatta abaguzi n'abatunda emmwanyi babadde ku muyigo gw'emmwanyi ezabbibwa ku munnaabw'omu mu bitundu eby'embalala mu kiro ekyakeesa olw'omukaaga. Olwalabe bano nga batankana mu bibabuuzibwa kwe kubakwata n'emmwanyi zaabwe ko n'emmotoka kwe baziletedde tipa namba UAA 712H ne babakuumira mu kkolero lino okutuusa bwe babakwasizza poliisi ya Jinja Road egenze nabo okwongera okugonjoola ensonga eno. Ate Ali Serunkumo, mpangisa w'ennamere zonna, yakwatiddwa poliisi y'e Kanyanya oluvannyuma lw'okunyaga ettaka ly'abantu nga balumiriza nga bwe balimuguza, nga kw'otadde n'okutiisatiisa abantu wamu n'okujjanjaba abalwadde nga talina bisaanyizo, kyokka nga mu kkola obuvuyo buno bwonna yeetwala okuba nti mukozi wa mukulembeze w'eggwanga. Walowe naze ne kugamba nze ng'omukulembeze nti nkulawo n'ogamba okya communicatinga ne His Excellency. Nanyunja Ruth ngono nanyini nyumba Serunkuma kwasula asabye poliisi egene n'ebintu bye kubanga amubanja emyezi mukaaga ng'abadde naye amutiisatiisa buli lw'abadde ajja okumubanja. Muzigo gwa Serunkuma gwaziddwa era ne musangibwamu empapula enjingirire eziraga nti wasula wawe era nga ziraga nti Stella Magala ngono yasoloza ennyumba zino ye yamuguzaawo. Poliisi egenze ne ku ddwaliro lya Serunkuma ne bamusaba ebibyogerako nga tabirina nga n'eddwaliro teyituukana na mulembe eno gye basanze ejjambiya ne layini z'amasimu eziwerako. Byonna babikozesa temuli ddagala byonna byeri kati abantu mubajjanjaba mutya. Kurabukede TV, ndi Damali na Sazi ne Aida na Kazi.